abasomesa bonna byenkanakana oba wa science oba wa art kati headmaster bawele wa art na headmaster mura wa science headmaster wa science ojamu sasa more than the one of the art. And actually, and the headmaster is the chief executive officer of the school. Ekivudde ekimu ku byobolese headmaster Philbert Baguma yakitunuzaako Mr. President. Naga nti bw'owa abasomesa ba science milioni nnya bagenda kusinga ne headmaster masomero mwe bali. Correct. Mr. President yamuddamu nti nze president w'eggwanga naye nfuna obukadde busatu mwe mitwalo nkaaga n'ababaka ba parliament bansinga. Naagamba nti tekirina makulu ekyawa okugeraageranya omukulembeze. Zibajjako omusolo ze zenda tebajjako omusolo. Anyway, katugende mu maaso. Kyengezaako okugamba kye kino omukama wange. Our priorities government zerina nungi nnyo. Naye tetuina backing, tetuina sente zimara kukola priorities ezo. Akati because economy government economics is a management of scarce resources. Yes. But tubanga tulina obusente butono, tulina okufuna engeri jetu kekereza wano ne wali. Nzikiriza nti waliwo ebintu ebimu byetukoze nga zita political roads. Olinako oluguudo nga ti tulina okukola oluguudo nga twagalayo obululu. Ate n'obululu nabo bulina bwe tutuusiza mu byobufuzi tukola ebintu nebijja nebituswaza nga tubikola lwa bululu. So bwe tuva mu ebyo netyoka tugenda Uganda from today kan kubulire nga nange nkyali muto amasomero agasinga gonna gali gabana dini. Yes. Mwe mwayingira ne mugaita ga government. Government nani aided net gali government government yagatwa fule ne gatwala agatali government aided aided gategega no ono geba dagamba je basasura basomesa. Okay. Baba aidinga ko katono. Okay. Nega no gali fully government. Nenga gali ga religion. No muzungu mwenyini mu social services ama ebigundi ogundi amatwali. Tegali te byabusomi. But religious leaders we bali te byobusomi. Na amalwali lagaso kamalunji. Era bali gali ga religion. Ba minsani. Ba minsani. Kakati nga tumaze okutuuka eyo. Nekati private schools onava kugamba Kampala zezi chikubu 600 against 25 ekira la chenja okongerako ku payroll ya government einaje baita cap walo abasomesa abali ku payroll ya government walo abataliko atenga government ya basomesa kakati boyogera bwotyo first and foremost abo government abo nabona bandi bade bafuna omusalo kuva mu government whether they are in private or government or government. Okay. Yabanga secondment ye o we the sewo. So bwe tumara okutuuka awo ekintu kino bakikutte bubi. Eno history yonna gyatuwadde tugimanyi. Naye wano we tuli abantu mubabuulira amazima mu kifo ky'okubatiisatiisa. Mutuule n'abasomesa. Mubagambe nti eno percentage tukole ku percentage ono gyagambe 15% 15%. Tukole emyaka bwegiti buli muntu tumwongereko obusente emyaka bwegiti. Era endagaano gye bayina. Tugende mu maaso. Owulidde tulekera awo okukanga kanga ate njaga tukutugena omusomesa nze nebwe natuuka wana abansomesa mu primary namba nagenda ngani wawe ne mbabuuza respectable people nze ino mukyala yansomesa mu primary wa mukyanga mukyala bichakuzi yakati yafa omukyala oshigenda kumwerabira ne kakati yansomesa abasomesa headmaster wange mu primary wa mukyanga mwami kiingi yali ava gundi wano na bingo sigenda kumwerabira kakati nchinjagara okugamba nti bannange bino byonna bitwogera bubonero olw'okuba tetulina busobozi abamu bapalapalanya ne bateekamu n'okutiisatiisa kiriza nkubuuze mwawe nga tetulina busobozi president takimanyi ne ministry ya finance tebakimanyi lwaki president asawo nti abasomesa mubawe bweziti nga kuba lwaki ngama president ya minister wa finance oli kasai gyayamba ku president kumusomera bajeti ye president okuvayo naganti bano mwebawe bati nga amanyeri mu kiyungu teriyo mere mala nalagira nti bagabe suwani bwezi ti echo nacho so muntu wansi nti nze ndi obwe ku president bo nze so abusomi budget yeteka a minister yandi badde ya advising a president nayo gede ko tekeno abije mba technocrat but ministry ebera ne committee ne batulane permanent secretary n'abantu bonna ne boogera ebintu ebyo ne balyoka babireetera president. Bino ebyokunyuma abantu nabyo si birungi kakati naawe mukama wange era wenzijira ne nkugamba mbadde nkuleeta mpola gundi
nze njagala tubere ba mazima abasomesa tulina bameka bonna wamu toto arts ne science mamulindo yangambye balinga mitwala no yagenda bakaga sera mitwala abiri ka lese mitwala abiri for argument sake tugende mitwala abiri tujitunulire tutunulire omusala gwe baliko kati tunonya amagezi engeri jitubungira tubagenda no banene mutugamba tubasasure nezo ze sentence tulina tubabulire mazima kubanga nabo bantu ari nabo bagara Uganda atakeje gunti ya kikora tugende nga tubongeza kompora mpora emyaka kati wetwandi bayi tuba 10% tuganda tujja kuwa 15 olunako tubawe 20 olunadako tubawe 25 okay. Tugende nga tutuka ku sente demokrati ze mwagara ekyo kiri yao ekirala tulikirawo oba tusobola okukozesa enkola ya fear okuteka mu kutia kutiisatiisa abantu kakati mukama wange ekirala kyemba de njagala okwogera there is mismanagement there is corruption era waliwo n'ekirala kibaita nepotism okwera n'abantu abooluganda mwana wa gondi ab'emikwano kakati management basinga kigamba abooluganda bakona ab'emikwano yes kankubulire okumanya nti Uganda tuyina abantu abasobola okukola ebintu bino unewone wetutude juzi nali ku television yemu ne baleeta abasawo okay Babu the minister of health baleeta pa professor omwami professor ne professor omukyala ne doctor akola ku baana ne doctor abamu WHO nga bonna bana Uganda okay nga balina ne permanent secretary naye banyonyola ekigambo ekikwata ku ssenyigoono omukambwe COVID singa baali babateekako okuvira ddalu byatandika mwandibadde mwewuunya ebintu babimanyi ku ngalo kuno ebintu babitegeera njagadde kuwa ekyo kyokka kukulaga nti abantu tubalina era nagambye kyekyo politicians fetwa noonye nnyo kuba tuwene twefuula ab'ekitale nnyo twebeera ku center stage buli kimu fetwoge ate ne tuwulira nti olusi tubikola betutyo batuweeyo akantu olidde akati akantu ako ye corruption gwe ngambye mbadde njagala era njagala kino nkyogere bakama bange bonna abali wano nze njagala twogere nti ddala ddala abasomesa bano bangu nnyo okutuula nabo ate bantu balamu nze kankuli abasomesa baduzuninga nnyo bayinza okuga nti nti tuzimba nsi yaffe naye nammwe oba tuzimba nsi nammwe muzimbe kankubuulire ensi eno oba oyagala bafune ssente ojja kgenda mu kintu kye bayita production okay. Production kwe kukola ebintu ebivaamu ki ensimbi abalimi kakati industry gye tulina esingira ddala obunene balimi owulidde mukama wange singa tugikola nga bwe bakola amata amata ogalaba we gatuuse omanyi nti Uganda mu Afrika kati yesinza amata billions za lita za amata zitukola okimanyi nti ono gana amata ge bakola mu buwunga lato gali Nigeria Tanzania mu nsi ezisinga kati lato gyali tutunda mu Afrika mu Afrika njagadde kulaga ekyo kakati oba amata tusobola okugatuusaawo neteekawo n'ebimotoka ebigaleeta neteekawo n'okunyogoza neteekawo ebyobulimi nabyo bisobola otulema abantu tetubalina abasobola okukola ebyobulimi nebituuka ku standard oba ku ddaala lye baagala nebiba nga tubitunda nebivaamu ensimbi eziwera gundi union zetwali tulina cooperatives twazita omulimi ayagala kumuwa confidence ayakumuwa ekyokulabirako nti asobola okukola ebintu bye n'afunamu ssente abasinga twasomera ku mwanyi bana b'ebuddu bonna baali bamwanyi okay naye kahati njagala emwanyi ezo tuzitwale ku mutindo gwe baagala okay ekyo ate nno ffenga ffe tuzituteyo waliwo amateeka mu kifo ky'okuleeta naye wali oyanika emwanyi nga omuluka ajja n'akebera yes mujjukira era nga abaali besobola nga bakubawo n'akasemi n'akemmanju obwemmanju bonna nga bajja ne babukebera akatandaalo k'oteeka ebikombe nayo nga babikebera bamuyitanga omusawo w'ebyobulamu eyalambulanga ebyalo nzize ku production okay ky'ova olaba nga